Veggie TV program mulimi n'omulunzi njagala okugamba nti olwaleero tulimu vegetables zirimwa zitya zikula zitya bye tuyitamu olwaleero ebisigadde ojja tukubira ku simu omanye ki ekigenda maaso kwekyo kye tuba tetuwogeddeeko beetroot wano wetuukidde ddala mukulu Vincent yes sir ngene nalimanyi nti akulanga lumonde n'aleeta siwa malagala naye era naye mmere ya wansi mu ttaka nga olaba akatungulu ngawula babalugu ngawula bamwogo ngawula bachi naye aterako wansi nakuba enjawulo ku beetroot nti naye sanettaka mulabye ye bwakula abanga katungulu asembera yekayeka kutaka adda kungulu ye bweyongera okula adda kungulu era ki beetroot kinene ngabwo okiraba nti bwewe nawe nali yatulaba gosanga kiwedde nga kiri mukatale nokisanga nga kiri wechiti Simanyi oba iyo mukigula sente mmeka kisinzira kitundu kimu. Kisinzira kitundu n'obunene bwacho. Katuwa yambuka iyo mambuka g'eggwanga. Bano simanyi sina musayi mukyala simanyi bibuto alina omusayi mutini biki baana abakadde biki n'osanga kimu bwe kiti abagenda kikugamba nusu lukumi. Egoga mazima yes. Ninga ate ekintu kinene osobola okubeera naawe nakyo wakakubanga kyo osobola okiryanga okibulendi nze mu juisi osobola okiryanga kibisi wemba wakukiryanga kibisi nzi olw'okuba nti n'ebintu ebyaffe waneno byonna byonna biri organic nti tekuliko ddagala libi oba linza gamba buno bali abutwa nti ojja buzibu oti era nga bw'okiraba nti beetroot musayi mwerere era nga bw'okiraba kyonna kimyufu nti akunokwata olya buli tekiri mu kukaba kwonna miningo nsobola okiryanga sikifumbye nsobola okiryanga kifumbye bano banina CD4 nga ziri wansi beetroot mwettanire Niwo batolide beetroot yekayeka kinene nga bw'okiraba bw'oti kikwatirako wano. Kino nga bw'okiraba bw'oti nga gw'ogenda okisanga mu katale. Kino ekisigadde nemba nze tojja kunyumiza bugalyo nga nina beetroot ono. Miniga amakola gange ng'enda okukwata nsala esale nfumbeko nga bw'ofumba ki ebbugga. Oba nsala esaleeko mu nakati nfune kasupu kange akakamyufu akazaamu. Era kiwunyamu ng'ebbugga. Kiwunyamu ng'ebbugga. Naye byennyini era amasobola okubiblendi. Naye kirimu akawoomerera. Bulungi nnyo. Njakirya kitegeeza nti vegetables zimu nyingi nnyo ze tulina okulya ng'osaana ziryanga mbizi si beetroot yekka tujja kulabako ne kuletas nti olumujjayo gyozaako salaasala liirawo kati kino kiriisa nsimba kimmonde kino nsimba ki era naye alina ensigo era naye tumujjamu endokwa nti osobola okusimba endokwa ate beetroot yeetaaga ku spacinga nnyo yandibadde haafu ya fuuti gonde ziri 15 centimeters 15 zimala ku kikolo ekimu okudda ku kikolo ekirala nemba nga nsimba beetroot wange era naye emyezi gye ebiri kitundu kwebiri yaba yatandise dda kasaba nga maze mu bedi omwezi aba yatandise dda nti ye enkula ye gwe buli bwolaba nti buli luvannyuma lwa weeks bbiri ojja n'oyongerako ko kataka emabbali bw'otayongerako agenda kusigala dde ku ngulu eira asibe nga katini omwettaka ajja kusiba nga kinene ng'ekyo bw'okirabye ssebo ekitegeeza nti kapuloti kange kaba kafuuti 3 ku fuuti 2.5 nsobola okuteekawo ebikolo ebiwera n'ekikumi n'omusobo kati gwe balabalamu buli beetroot emu yammeka mu katale kati abeera ne expiring date ne bwe kibeera eyo mu ttaka gwe kasa kiba mu ttaka kiba tekifa bwe kiba kituuse okukungula okiggyayo n'okiteekako mu kasana akatonotono kibenga tekisigala nga kiri fresh nnyo kuvunda kugwa agenda okutereka obuteresi nzoba ng'okifuna mu ngeri bwetyo ate nekyatu kikolako value addition sobola okikwata n'ekisalaasala bu pieces obutinitini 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 ng'obumonde bwa crisps so si chips wabula bwa crisps yenteeka mu kasola dulaya kange n'akala bwe bukyenkeera nkwata bukwasa ebyo ebikaze ne mboyiringako katono ne nkozesa oba ne nfumbira mu mazzi ne nkozesa nga wulaba hibiscus nti ffe tumulaba hibiscus nga tulina bukoola bukaze bumuli bukaze ne beetroot wange nsobola okukikola ne bwate bwali ogambye akulira mu bbanga ki myezi gye esatu myezi esatu katonowe ebiri kitundu naye era omulaba munene ogambye ekitundu kya fuuti ku kitundu kya fuuti kino just fuuti 2.5 ku fuuti 3 so okuteekawo ebikolo ebisukka mu 10 akatungulu kali kali ki kana kalina ekibalubu ekimyufu nga gundi eno akatungulu kafaako tukatuukeko ndowooza akatungulu kafaako ke katungulu ke tuyita akamakoola akamakoola nti akatungulu akamakoola era nga wuulya nti no kamakoola si ka kimmonde oba kimere akatungulu kanene tukalyako makoola
Wensimba katungulu kamu bwenti ndokuwe mu bwenti jembera nsimbye ngabo ogirabe eno bweti eno yesobola okuzaala obutungulu bulabola babuneno obungi kati kanoke nyini kensimba ngabo kali bweka kanoke nyini nyini ko simba bwoti omuttaka yakasobola okuzaala obulala kati wekazaala obulala ngabungi ngabo labaka neno basimbe ndokwa yaliemu niyo laba bweza de meaning masobola okujja uzamu bwenti obulala buna buno obulala buna era nabo stilu nja kubukwatambu simbe ndozo olaba obusimbe kati bokaza obwe kati olukuka bakakula bukuzi koka bakakula bukuzi tekayina ntondo ke katungulu akangu nnyo akokwaza nobango ofuna mu ekirala katungulu kanino bwinatu uko kukungula nina kusala ko makola mabali kati we katunya akayina makola nga munana bwinsala ka makola nagoka gaba gamala nga ngenda mfumbi sako aga makola ago gayine gawunya kituita akalosa akalunji ennyo mukatungulu kanene kyo gama anti kanu kako kusinga kali ketusalane akachibalu kati akachibalu sikabina ku katungulu na koera kawunya kawo ni akachibalu kyandibadde kirunji nga katungulu ako kakozesa omulundi gumu kufefenafena abafuna ebizibu no gambu nangaze mfuna gas mu lubuto ndana mwa baina ulcers akatungulu kabalubu bake chimonde wandi baddo kafumbisa omulundi gumuachi ndiko buli wokalekawo bwoti ngo kasaze mno gamba p half endala kanji teleke ndinkekereza kafuko obutwa nti meaning bwo kafumbisa no kakozesa ojagenda okwekanga ngakatandise kufulumya gas mu lubuto lwo chovula banti akatungulu ako kenyini nyini kugwe muntu ali eyo ine kisenge kye kya bantu agala kufuira mu kadagala kansiri bwe kwata akatungulu aka kanene kasale salemu kasteke mu girasi teka mu amazi jiteke kumpi ne kitanda chawo ensi yote zijja kulumba okumala banga ki buli okumala biro bibiri kiba kimala kitegeza kantu kagondi kitegeza kati kanate osala wepi kanuweka kutewe nti nga nkubira mujiri yange wali kanona kera nakera nsobolo kajanga kabisi kanene nsobolo kasula mu lubuwombo gasolo kate kamu kapirawo kange ne kasibanga kakola kye kimu yako kanyo kaina kawo kazito ne bobo kasala boti bolaba amazi agakavamu mu butufu goma zito atete kabalagalanga kalingo kasala ti kirungi kyenkalabye ke kirala kati kano simba gundi ki wano kuva kati kanene nimba nkoze olutalu mu bweruti wano katungulu ne wano katungulu ne bulala wano katungulu ne wano katungulu ne nsigazanga nino obutungulu bwange sente mekazo osasanya ngo gula katungulu buli kadde bana okusika kujino gula katungulu bwe babinyewa ngebe ne bisaba katungulu ekijanja no kisaba katungulu kati wemba ne buno kano tekakala ne manya kati ko msana kano katungulu kano kawangazi nnyo ile bisibadde kirungi nnyo nti kobo kasimba bwo tulaba musana gusembera kabike amazi gasigale wansama tono tono ba masamu sam kanya sigala kakuwa tekali iko seasoni ko okafikirira wonna kadda kasaka makafu no tuzitwa ko tusamsam kajja kubeerawo kati gwa ine somereyo mu wiki muko so butungulu bwenkana butya singa mu kwata ka plot kamwe nga kali futi 3 ko futi 2 mu 5 tusobola okuteekawo obutungulu obuwero olukumi. Okay. Kuru Vincent. Mwanjisewa. China ateche eche mulinga chinyiride, chinyumide. Kati chineno chula bawa wano techeta aga mulijo, techeta aga antamu. Wono ye leta suwafe. Leta sono, ila akola akaboga. Wali akola akaboga. Hii, kaka, mboga hii. Hii, mboga hii. Katika neno ngabwe kali. Oyoza buoza, na mazigo, nuka sala sala. Bano bandya busaladizo bakachumbali imbira banyo mu hotel bani nabatu okula bisima bibagi bisima bichi bamutira ko kaleta sikaneno neno nali manyi babijja bweru bine wano byebino era ogena mu katola bamutegera wakabeyimu ojasanga kantu be katola kugambe ka 12 nawe ya kugambe ka 13 kana we kati nga kwali we kati akulira banga ki leta sira na imyezi jebili abatandika okusiba bane bana Uganda bana Uganda esente zizi na mukuru Vincent azitulaga laba emyezi kati kati mwembanga nina eka yange nga nsimbye mu buno kakati wano bobwagala takachi leta sira etaka litaka twachogere ngambu no teri takalibi ekigwiri kyetaga kiwe ekimere ekyo kileta gojja kwesanga ekimere ekimu kyetaga obujimo bungi ne nikiwo obujimo ekiteta gisa bujimo bungi toteekamu neso si gambo noko tambule ngo nonya takali basobola okulimirako wengenda kusaba ekintu kimugwali eyo nonya bunonya takali onali olina tulifuule zaabu
Kakati, yes, osimba na ye munasale bedi. Ee, ukwala kwa nasale bedi na osimba ndokwa. Lwache ebintu ebisinga obungi tukwala nasale bedi tujemu ndokwa. Nti wakwala nasale bedi, omanya ndokwa mekazo osimbuliza ne sente zobo gendo kujamu osobolo zibala mangu. Niwe osimba nsigo direct, nsige osobolo kuli waka uka wansi. Gagwe choma nyinti ni oo nasimba nsigo weziti, nimuva mundo kwa mbali. Na yate bo osimba ndokwa, omanya chichi osimbi na bungi chi bwechilimu. Okay. Yes, kati distance tiwa no vipimo bili chi okufuti emu ku futi emu ebe malalita sono. Chiri chi chetugize che mu kitundu. Emu kitundu walitwali tubaza emu kitundu ku emu nga twala cabbage. Kitegeza kano kagagala mukone ka. Nakira kagagala mukone. Kitegeza chovoka we futi namba. Kutwa tukabana ko futi namba. Okay. Yes, ni kansanyusiza ateka cabbage nyo. Kakabei. Mukwano gwange njagalo kugamba nti Tagi TV omulimi n'omulunzi yensonga lwaki yajja kulaga bintu nga bino atenga biri kakabei. Atenga biri n'akatale. 0704-18-82-89 tukubireko bwoba tulinakyo wandyagadde okufuna omukugu ono tuba tumukufunira era oba ojja kwatagana naye bulungi nnyo ddala. Osobola okuyamba omuntu waffe wa Tagi TV ng'ayagala okubaako nekyakola nga ku birime bino nga bwe tubiyise. Omulabi waffe owa Tagi TV omulungi omukisa weguli. Gwe ndagabula zika space kw'olina tukuterewo envendiirwa. Olekerawo kubanga oyonoona ssente mu kugula ebirungo n'ogamba nno olunakosa ogula ebirungo bya 15. Ebirungo bya 15 tekuliko manda, tekuliko buto, tekuliko majani, tekuliko sukari, tekuliko mmere. N'ebirungo byokka byokka. Kati we kibanga osobola bidimira ewakaabyo. N'obiguza ne banneyiba bamulirwana abagula buli lunaku nab'ebirungo by'ebimu. Meaning gwe kenyini nyini oba omaze okukola nakaserowo. Bw'oba omaze okukola nakaserowo, bakunganye bakunge bukunzi. Kubanga bagamba atunda ayolesa ya mazao amangu. Kakati nzwe mara okusimba ebintu byange binene byonna. Nengenda njuku nju nga nsibye ka package ka enkangambe ebikola byange bya sukuma wiki bitano, nenteka mwe bya spinach bitano, nenteka mko ku beetroot ezo biri, nenkutera mko ku butunguru bwa makola, nenkutera mko ne kunyanya ngazi nene zola ye. Nenkugamba ka package nka kutusa ku mulyango ogwennyumba ku 13. Mazimo jja kubala abala munti omwana mwe 13 agenda alete kino na kiri na kiri nga kuliko ne transport wa 13 ke kakaga ogenda ko mekerezo savings ya 13 ngaze mbikuteredde ku mulyango hoteli so kitegeza ki nti okulimira mu kife ekifunda oba okulima evendirwa no mugayava asembayo asobola ate sibino tetubirima kulya waba tubirimanga tugenda kufuna mu sente no ku savinga sente n'abaana bafo okumanya oba okuyiga omwana gosindi kogenda okukunganya obuchupa bwa plastic. Musindi kagenda akungula envendirwa zino azitwale wabanne babazifune mwaka sente. Gwe nawe nali eyo kabisa tusobola okukolera enimiro nga zinene nga gyolabye gye twakolera mukyala Miriam nabe tusobola okukolera nawe kisoboka yonna yonna gyoli kobe ng'oli luddawa tukutuukako ne tukusettingira ekintu bwe kiti ne tukubalira na kiki osobola okukungulamu na sente mekazo osobola okugyamu. Muleke kwetulako nga muyina ettaka olina compound ejjudde ebimuli ebimuli ebyo bijeeta enjuki. Enjuki ne ziri mu omwana nononya ino bisalira nononya ino kubifuuyira nononya ino birimamu nga tekirese magoba. Atenze wensimba w'ekimuli kya letasi kino bwensimba w'ekimuli ky'ennyaanya bwensimba w'ekimuli kya sukuma wiiki bamaze okuba nga numira ddala bulungi nnyo nemba ng'era nsobola n'okuliisako ebisolo byange kuba ebisolo bimpa n'ekimera nakyo nekibakakimpa. Bwe tutyo olwaleero kansabe Mukama Katonda nti olina ky'ogenda okuyiikiriza ku bintu bino nga bwe tukubikulaze naawe otandike okukikola. Tunaasanyuka ng'otuyise nti bannange nina eka yange eya sukuma wiiki, nina eka yange ey'obutungulu. Bwe nalaba ku Tagi TV program Omulimi n'Omulunzi kwe najja interest, tujja kujja misinde ku nnimiro awo ate naawe tukulage nti olina ettaffaali eryotadde ku Uganda yaffe eno.